abasensalinze honorable minister honorable Namuganza bo bakeredde deputy speaker ne speaker muyinza okuba muli ba wanutamu ekikola ekyakoleddwa ejjo mu parliament ne mujjako honorable Namuganza ku bwa minister ne parliament mweyitaki. How can you censor a minister? Princess? Mwe honorable Namuganza mumumanyi bulungi. Parliament yonna nejjula. Ngozo gambe genda tesa ku budget. Kumbe mwagala kujjako princess. Tewabaddewo minister. Prime minister teyabaddemu. Deputy speaker Tayebwa. Ne speaker aliko Anita amongi. Mbalayirira amazima ga Katonda mugulu mu kijje kunze teyoli agenda bawa kisanja kyakubiri. Ne mugamba nti honorable minister asiwuuse empisa mwe muziina. Mwe mukoze eggwanga lina ebikolobero bimeka nga tebaba sensalinganga. Ne princess honorable minister ow'ebyettaka honorable ne mumujjako bwe muti omukama waffe. Nze buli kumacha badde soka nga mu office ya honorable Namuganza nga njagala nnyo princess naye ekikolwa ababaka kye mwakoze is to backfire on you. President Museveni atula abaleke mujjeko ba minister bwe mutyo bwe munaatula naye ne mumujjako eno parliament ino tuyino gyegendereza seba ababaka bayinza okutula ne bajjako President Museveni nga wetuli tulaba naye ke tulinde museeke tubalinze ku seeke bye mwakola bye byakubya mama kadaaga parliament kwefuula nti kati amaanyi ega wanaagoba yekka ye Museveni. President Museveni yagoba yekka. President Museveni ayagala obuyinza kati sabo namwe mwatandise okugoba parliament nti ono deputy speaker Tayebwa eyali mu FDC nga honorable Namuganza ali mwena ali mkati yagoba honorable Namuganza ne banense eno nga teswala naye katumulinde museeke mwe kambabuulire mmwe oyinza okuzanyira ku honorable Namuganza. Do you know her princess? Princess omumanyi oyo honorable Namuganza olaba yesimba mu mama kadaaga. Hey, ketulinde kalulu k'obwa speaker oba munadda. It is very unfortunate nti deputy speaker ekintu kye wakoze okusensalinga honorable minister Namuganza wesimidde entaana. You have buried your second term. Tubalinze museeke ndaba tutula museeke olaba honorable Kadaaga yali speaker nga ate seeke member nenga mama Namuganza amweyimbamu. Don't joke with princess. Mujja kutegeera honorable Namuganza yani mwe mulabika eria princess muloza yali ewabwewe mujjeko princess mwe nga parliament ejjudde bwete enguudo mbi amalwaliro mabi temubiteesaako wabula nze natidde ababaka ne mwekubira amasimu n'ababaka abatatula era namwe ne muvaayo gye muli ng'oyinza okugamba muzze kuteesa kwegirimiti naye obukyayi bwaki n'ettima mbumbu honorable kale yetukkiriza honorable Namuganza kale yasiiwuuka empisa mweza mmwe ennungi maabalwanira mu parliament ng'ensi eraba wano jja lyabalamu temwekubira mu parliament kwegamba mmwe balungi kati deputy speaker mbu naye mulongoofu bonna deputy speaker wama ne speaker nabo balina ebizibu byabwe kati nno mwalinnye gye gava mujja kutegeera Museveni ky'anaabakola mmwe ne mutuula ne mukola ku eyabadde ku yennyini. This was a constitutional coup. Baminister bali mu cabinet Entebbe mwe muli mu kujjako eno mujjako minister we mukuba obukule mwamusensalinze ekyo kyawedde ne let us wait for part 2. President Museveni omuyeekera akkirize parliament ejjeko baminister bw'akikiriza kitegeeza ati negye bujja naye mujjako kabakubire parliament eyo mujja kutegeera ani ayina obuyinza. Kale wadde tukkiriza nti president wa Masiye yalagira ettaka ly'enaggulu nti ki kwange era byonna we byava ku ttaka ly'enaggulu eryo
nga mama princess agamba president yamulagira odigaba president n'abyegana nasinze kwensonga eyo nze yali agyehandolinga nalituukako so ekirwa president baluwa yo yagyegana nagansi ye yamutuma naye teyabagambako nti mumusensalinge ate kati olutalo wamma ne luyingiramu ne honorable Magogo so ebigenda maaso speaker ne deputy speaker mugende empola ebyo byennyini bye byakubya maama Kadaga nze nayagala maama teriyo honorable Anita Amongi kyogenda kukola honorable Kadaga kyatakola Kadaga yayina amaanyi gwe maama Kadaga yayina amaanyi nga n'ababaka bamubuuza bafukamidde nga maama Kadaga weba birthday eba public holiday ku Palamenti where is she seke yatukuba seke yakuba maama nze era buli wenyenda y'okulaba maama mugamba naye seke yatukola bubi naawe honorable Amongi okutte ekkubo lyerimu wano bali bagenda kusensalinga maama Mbabazi ko Kasinga etudde president Museveni nga atudde waliwo omukyalo ow'amaanyi yasituka mu kokasi nga basensalinga honorable maama Mbabazi n'amugamba his excellency president honorable Mbabazi waba mubbi agende president yamujjako akazito noka leta gwe tomanyi byoyogera was Mbabazi censored was honorable Mbabazi censored honorable Namuganza agenda bafuukira ekizibu kubanga asobola okubanga si minister naye nga sente aziina bajja muwa sente abalwanise mmwe kale wadde tukkiriza ati kale wadde wamma naye yasiiwuukamu ku mpisa naye era yonna eggwange wamma empisa nsiiwuufu nze nange empisa zange ensiiwuufu nkikkiriza tezeesiiga bizigo nze Tamale nnina empisa ensiiwuufu era buli omu akimanyi nammwe ababaka nammwe naye abantu oluguudo lw'essalaama lugenda kumeramu bitooke Palamenti tayinza tuuka kuteesa ku ebyo abantu bali bubi economically abantu bali ku kisaawe wali bajjako abantu enguzi Palamenti esirisi naye mu kujjako minisita badduka abantu abo kati tugambe ekiri ku kisaawe Palamenti tekiraba abantu ne batuuka okukola loogi ku kisaawe nga mubuuza ebibuuzo ebitakwatagana ku kisaawe ky'eggwanga nze ate ze bunaye we natambula luli nze ate bwe nafuluma Uganda nga ntambula bannyaniriza airport Tekenokulati Junior aba Uganda Air mwenna mwannyaniriza when I was traveling I didn't know that it happens so abo ku kisaawe kyo baba kyo tubasaba mweddeko tukimanyi muli baana b'abanene kitegeera okay tubasaba busabi kwate tujja bagoba era teri yagobeddwa we are just pleading with you bakitamwe bajeno okitegeera babateekawo mu buvuzimba ne bambi mutuyambe kale bikadaama byo mubireke naye omuntu n'osaba kadaama $2 azijjewa kadaama yatunze ekibanja abaana abo batukwasa ennaku bakadaama ntosobera nkati mbaagala bakadaama mulaba nti abavuma nze abalwanirira I'm a strong supporter of bakadaama bambi nategeera embeera gye mulimu bambi bikadaama byaffe n'omuntu n'omugamba nti kondomu certificate eriwa simaleeta ebbaluwa ya loogi ng'obisaba otya mu butuufu n'osaba omuntu kondomu certificate nedda babakwate abali ku kisaawe mukwatibwe kati agijjewa kondomu certificate naye woba olaba mbuleeta ebbaluwa ya loogi kwegamba oba Museveni eggwanga linaddemu ali wambe waliwo wembera oninga oba Museveni eggwanga linaddemu ali wambe buto tuddeyo mu 86 okay President Museveni ddamu otuwambe buto tubenga abaakatandika tubale buto waliwo ebiri mu ggwanga lino noga nti how can this happen kesi muzisikaninga ate nogamba abantu bazigula ng'olinga akebera abaana b'essomero mukusaba akabozi mubadde mpaako n'afuuka mpaako ku kisaawe awo olaba akawala kanyirira kagenda UK muno kasooka ompeeko nkuteeremu sitampu
wabula babakwate. Let them be arrested. Kugamba nalabye video abaana ze bakoze ku TikTok. Singa Entebbe airport mwayongeddeko Entebbe International Airport ne mwongerako Andy Lodge. Simple. Nete muyinza kusaba abantu bintu bwe biti. Naffe ng'eggwanga ne tusigala wamanga tutudde. So eyo naye ensonga airport ngimaze. Ensonga ya Honorable Minister Passes Namuganza ngimaze. Nkugambye speaker ne deputy speaker we mulifuna second term museke nga siyenze. Era mukole byonna nga mukimanyi mugenda vaawo. Era kati ekirala kyembadde njagala okwogerako konsati ya Chameleone mugende mumuwagire gandi support him Chameleone amanyi okuyimba n'empisa zaamubula mugende mumuwagire gandi support Chameleone alina konsati ye tunaamukolera kiyeewaffe annange. So aina concert Chameleone bagita gwanga mujje mugendeyo mumuwagire. Ekyo nakyo kive mu ddiiro tukole ebirala. Bane tunabako ekyo kimu. Chameleone aina concert ye gwanga mujje mugende mumuwagire. Aleke kumera ntondo. Mbwera tetumwagala Chameleone. Tukwagala ng'omuntu naye empisa zo zaatulema. Kati luli wali okuba omusajja wa boda ng'okuba waaki Chameleone. Ne Chameleone lwaki teweebuulirira. Chameleone lwaki tokula n'otulako wansi ne weebuulirira. Kati ekyali kikupostingisa video enkadde mbwokole sitanti kyeki. Tosobola kusupportingira woli. Of course era tujja kujja mu concert yote tulina kyakikolera. Kubanga ze nnyimba oziina. Namuntu n'olema okwebuulirira. Kati wa boda wali okuba waaki. Ffenna tulina ebizibu ku makubo tubimala nakuba bantu. Abana lwaki bano omwana ono naye yagaana okwebuulirira. Omuntu lwera tulako wansi wamma ne weebuulira no gati kino kikyamu kino kituufu. Era olina nze Junior Chameleone nkigambe. Lwaki abantu naye nga konsati yo y'Abannayuganda bajja kujja. Kubanga ekyamazima ddala Chameleone gwasinga okuyimba mu Uganda. Tetulina kyakikolera. Okuyimba kwomanyi naye empisa. Naye kati agenda olongoosaamu. So tujje tukuwagire Chameleone, mugende muwagire Chameleone, mugule ticket, mugule table. Era Chameleone era onagamba sikuwagidde. Duli wali oyagala kunkuba Chameleone, wisdom kayeye yantaasa. N'osooka onzirako Chameleone n'onjogerera ebigambo bingi. Nga bwe ndi omunaku nsabiriza. Kyokka banne nange embonyeebonye n'abayimbi. Obamwe mulowooza nze ndi muyimbi. Nze amwe politician. Nze ni munnabyabufuzi. Nebaza nnyo government sente zange mwazitaddeyo ku account. Nebaza nnyo President Museveni. General Muhoozi, General Sale Musale ne President Museveni basasudde. Government eno njagalako bambi kusasulira mu budde. Leero ka message nkafunye sente zange gye ziri ku account. Mwebale nnyo baba. Yes. Kati mubadde mwagala ndiyewa. Mbu Junior alya sente za government nandiridde zaani. Era nnakulya wamazi a government yeriko. So story kyawe endala. Junior lwaki tewabaddeyo kujja n'emoke. Anze nebbala mutwayawukana. Sabaddeyo embaale ku byajje n'emoke. Nze nebbala mutwayawukana n'egashumba twayawula. So tombuza lwaki sabaddeyo. Jeno Muhoozi akimanyi mwagala. My father talks to him direct. So terichi tesawali kuwunyiribwa nkwawo. Twayawula. Nenge era ndi mu tiimu emuke. Naye abo ababiri twayawula. Kwa ebintu byabadde bya Balamu sirinnya yeeyo. Balamu yaŋŋamba yankyawa nange namukyawa. Ne Gashumba yaŋŋamba yankyawa nange nabakyawa kati sirinnya mu bintu byabwe. Era nagamye member of the first family John nabadde naye ku Sheraton. Ne mugaze kankubulirwa era nga naye ambuuza. Member of first family yambuuziza. Naŋŋamba Junior lwaki tewabaddeyo. Ne muganze sirinnya mu bintu ebyo. Nze sigenda gye batampise.
nze ninda bya Uncle Toyota ne Emma bye nyenda mu tovala mwaluwa naliyo kwa omanya oyinawe milioni zo 3 n'abakazi babwerere ng'owagira so saabaddeyo but bangambye it was massive mwebale nnyo abagenze naye nze mune saabaddeyo nakoowa okweguya abantu omwaka guno omuntu yenna ali mwena ali mu ngalo zanja kweguya sijja kweguya kwa Museveni akomawo nze sina muntu wamma gwe neeguya ffenna tuwagire muhoozi abawagira Bobi Wine mumuwagire buli omu awagire byayagala. There is no war over anything. Museveni is still around. So nze minaye sijja genda amagye batampise otuuke abantu bakutunuulira bubi mwenna muwagira tiimu MK negwe olinyanga webagabira invitation nze nakoowa okubeegayirira si kobenga owagira jene MK ngoloza nja kujjewo nkwegayirira agakatonda mugulu tojja kundabako at my residence resting nze abantu bonna mbabadde mbagala nnyo bakombe emabega ofukamire wano sijja kufukamira aneeguya atanjagala ndeke nze siri amwammwe nabagamba ebyo nabikolanga nkyali muto kati nakula si kyetwala muntu n'otuuka eyo n'obulwa n'essente ezigula akasenya bo batwala buwumbi omuntu n'obulwa n'ezigula kondomu bannange ekimala nkwatiraako tebufuuka bumbowa nza njagala yanjagala kati kyonna kibagambye era saabaddeyo embaale saabaddeyo naye ng'era jje neemuke akimanyi mwagala nze mpagira jje n'omuwozi lwaki is my agement simple oba mutabani wa president tebinkwatako is just I like muwozi because is my agement okisegeera kyekyo kyokka ekimunjagaza so simwagala lwa muntu akakajanja ke mwina ne munoonya kamera bakulabe nti gwayagala ennyo muwozi abantu bangi baagala muwozi off the camera naye abantu muyitiriza nnyo okwessaawo nemwessaawo buli ewalika kamera gwayogera banne musirikeko kati nze mune mpagirire wabbali ebintu byenaaleemu mbimanyi si papa ali mu komera si papa taliiyo nze si papa yansasuliranga zirogi musajja atu baamukwata si papa bambi si papa gyali mu kkomera bwamwongeddeko n'emisango nze natya gavumenti yenu naffe bali tusiba naye right now tukyaliwo kitegeera so si papa gyali mu kkomera nze si papa yansasuliranga zirogi awo wonna naakulabye kyekyo kyokka si papa kye namwagalako nga si papa aba n'abakazi abanyirira abanyarwanda oba yabajjangawa nga ngamba junior linnya ka bodabodo jo wano nina abakazi banyirira ng'era kituufu wamma weebali banyirira omuntu oba toyina ssente muwa abakazi bw'oba toyina bakazi muwa omwenge simple goloza we are all looking for money people are looking for pleasure nze mnemu sina mabye nnonyamu MK project ng'ogyeko abakazi abagirimu bokka be bantwalayo era nze kasita abakazi banaakoma okujjanga nnyenda naye kati wamambu nnoonya bwa minisita mwe mwennyini mwerwanisa kati mbufune ntya so nze byenjagala mu MK project bitono they just simple I expect nothing apart from women era nze ne bwe nagenda mu MK project eyo mwaluwa nabagambirawo neŋŋamba Uncle Toyota kankubuulire gwe Uncle Toyota yampanga ssente ne muganza ekindeese wano bakazi kwaliko obuwala wamma nga bunyirira nga mu butuufu tosobola wamma butagenda naye nze kasita abakazi baliggwa ku projekiti ya General Mozawulugo that's what I'm looking for not money not positions kati nze ebyo mwerwanisa sirimu don't include me ebyo bya bright future nze nabivaamu so let us call a spade okitegera we are all buli omu priorities ze muzifeeko abajjo okulwanira ssente muzirwanire waliwo abayingira MK project okunoonya amannya mugakole
So I'm not looking for a name. I'm already famous. So abaloza mbundi mu MK project kunonya camera. Wow, I'm looking for women. Where they are fertile women wembera. Abakazi abanyarwanda nyarwanda abanyirira. That's it. That's it. Don't misquote. My intention is mugende munzite. Tamale ayagala bwa president. Sina bwa president bwenjagala. Nze kyekimbeza wamma mu government ya President Museveni. Era nze nabigamba dane genocide. I'm here to get women. Simple. Yuweza nampa dole mitwale ebiri. Nsasuleko loji, nguleko ne motoka. Bye nonya. Kati nonye echi ekirala. Gwe Uganda nga bwogiraba. Nonye echi. Ngule ettaka lyankayana. Nze ettaka njaddigula mu America naye erya Uganda lyannema. Kifulanga buno obuwala obunyirira wamma bu Pretty Nicolo tetusobola kubuleka. Kati Pretty Nicolo tumulekerani. Nawe ku mafiga golabirako ddala Pretty Nicolo gayina. Kwa olaba omuwala ow'ebirooto byo nga yoyo gwe walaba mu magazine. Nze tamalendeke Pretty Nicolo ne Katonda ajja kunkolimira. Ake Junior noleka kana ka Pretty. Nze munaye ku bakazi ntabuka. So that's it. Nete wali nnyo kirala nze kyenfa mu ggwanga litovula nawumula. Kati aba radio temumpita mu butoko show bwammwe. Obwo nabulekera bali ba bloga abalala. Nze Tamale oyinza okuntuuza mu studio. Njogere ki? Bu studio bwe Uganda bwonna butono. Muli abantu banamulwanira awemu. Njogere ki? Sigenda ku radio station. Ezo nazirikira taata wange. Ku TV sikyagenda. Buli ayagala interview ansanga wange. Abana Uganda mumanyira. Kati nyende kwanika ati nkole yoki. Ebyo nabirekera bali ba bloga bakyanoonya kamera. Nze sina kye ngamba ggwanga wamma banaga sikyalina kye mbagamba. Byonna nabibagamba dda. So sina kye nkyabagamba. I'm in my private life. I'm still young. I'm enjoying money. Fruits of the revolution. Kati nze osange mbundi ku katoko shoka radio. Owa radio okunkubira. Nabibagana. Mbu Junior tulina toko show jangu obeeko kyo njogere ki. Kiki kye ngamba eggwanga. Sina kyenga sansi. Nga namwera abaliyo namwera temina kimugasa ggwanga. So buli omu abeere wamma waali. Toleeta ka kamera ke wange nga sikuwadde appointment. Aba YouTube abamwina akamanyiiro. Mbu omukulu nazze ojje wange kuki. Wenkuteera embwa nezikuyonka ensigo ongamba ki. So come on invitation. Teri story gye nnoonya mu mawulire. Nze news. Nze mawulire mwennyini. So teri yakola I'm the news myself. So there is no news. Kwa kuweme bitu byokumanyira n'otuula mu butoko sho tebakuwa wadde ekikumi. Nze obwo program temubuleetanga wange. Nzamwe brand. Saa mtwazanyira ku brand yange. Munkere nze nkeera ku macha. Ka Junior olaba office gye nnina yaggwanga n'ennyingira ssaawa 4. Nze okeera kwa nnema. Kazi sinagabeera mu jjaamu. Singa nze nnina ne right of way. Nina okukeberera abantu ebyapa. Nina okukola appointment za honorable minister. I should have a right of way. Kati nkeere ntya. Era mbasangawo nga munninze. I can't sisobola keera. Amwe tekinokola ati nasoma. Nakeera nga nsome kati era neko mulimo nkeere. I can't. See, I can't do that. You will wait for me. Abasoma babalinda. Obadde ntunda sikulu apo oba nkola ku reception. Abanauganda mani mumanyira abantu nenze nabigana. So wait for me. If you can't wait for me, go. I am educated. Do you know what it means to pass 36 papers in the Makerere University? Do you know what it means to know English? Gwe kitegeza gwe okumanya oluzungu. Yet English is a foreign language. So nze to manyira. If you can't wait for me, you go. That's my policy.
there is impossible ngamati Museveni bamuwamba, then I will run. If you are calling me to tell me that the president is being overthrown, then I will get, but webaba government tebajua, please, kakana. Oberenga eriando kakanire ddala. Otegereka tindiringa na tekinokulati. Ebintu ebyekiyayiyayi ebyo mubeera mufe byatutamatama. Kati nze Spice Diana yampa tebo ya $2,000,000. Spice Diana. Because I know her personally. Kati concert kije nyinzo genda mwendala. Siri soda. Nti buli kiseera nyenda mu concert, I preserve myself. Nsekera bulandi yonna toyina kubeera common. Chovola babuli serebu afuna sente agule motoka eri tinted. Serebu talabika. Yoyo mupoko joyinti, gwabeera mu bimansulo, gwabeera mu concert kati goli serebu ki. Ofuse soda. Is I rarely be seen in public. Mbera mubiri mu sente. Era Spice Diana bwe yampa tebo ya $2,000,000. I had to go. Spice. Ask her. In the Spice we are related. We are related with Spice Diana. Just to akuba bantu tuba tetwagala wamma kweraga. Nti oyo omuntu wamma we are related. Kale naye bagikuwe ye $2,000,000. Just because for mama tutwaga baga mutuba inako Luganda. Name me and Spice Diana we are related. But we keep quiet. Katimba gambe bibaga sechi. Of course, karingambe baga nti Ham is my brother. Ham is my brother. My blood oyo Ham gwe mulaba omugagga. Ampanyo sent. Because Ham achibai sina business proposal. Eraze buli wembanze chima sente. Sina diru, sina bibozi bizimba, I have come to get money. Let people know you until you own money. Nze nimukubi wanseke. Nze nimukubi wanseke. When I come to your office, I have come to get money. Sina, erabye nagamba General Sale, I have not come with any proposal. General, I want money. Nagamba General Sale, I want money. Nazimpa. Nengulako eno spasi etaita masasi. Ikwa General Sale yangagula motoka etaita masasi. I bought a spasio. Ana amadi spasio. Mukwano jikube kejinji ondabe. Manyaba na Uganda mwebuza nnyo amagezi. Oyinza okwata ejjinja mbuka nkubeka spasio ka junior ndabo batekaita masasi gezaako. Obaali oguze ku motoka gwe. So, zemune that's my life. Kakati story mune jensembyayo olwaleero mbajjeko engalo kwa nina gyendaga. Amajega deputy amekamanda gakubye muganda wange padawe munyonyo. Kati mutukubidde mbutube wabewo negotiation. Tewali negotiation. Oyo muwala wa amekamanda yalumbye ekifo kya fawe munyonyo. Oyo muwala wa deputy amekamanda general. General katukubulira oyo muwala oyo atukozeeke fujjo. How can she send soldiers nebakuba muganda wange pade to that magnitude? Leero mbadde mu ddwaliro. Nemukuba muganda wange bwe muti. Amajaga kuma deputy amekamanda general. Wadde mumaze ne mutukubira. Mbosibanya mwagala negotiation. Tewali negotiation. Surrender those who beat my brother before it is too late. Surrender them, those soldiers. Why do you involve yourself in internal conflicts? Believe it, wama bya internal conflict. Tuina internal conflict. No yo muwala wa deputy amekamanda. Awe mulungo tuina o restaurant yenene. Hatumazeeke emirembe. Ate kati atusidikira amajega tukube. Gwe muwala gwe. Oba tata o deputy amekamanda ogenda kulaba. Tinafa abafe bajeno. Let us see what will happen. Mbuntu tuje tutese. There will be no negotiation. There will be no negotiation with the deputy commander. Let us see. Let us see. Watch the space. Mujja kutegeera. Who rules this country? How? How do you beat up somebody? Because you have an internal conflict. Yes, all bars have conflicts.
Restaurants have conflicts. Do we involve the army? You will see that we also have the army. Oja kutegera nti muwala gwe naffe tuyina amaje. Gwe muwala wa deputy army commander to general toddamu kunkubira simu. Let us come on a round table. There is no table that is round here. You beat my brother. No negotiation. Let one kill the other. Like all of us, let us kill each other. Who ani mutemu asinga. We don't joke with us. You beat my brother like that. No negotiation. If you don't want to be our neighbor, go. You live Murunga and go. Sindi samaje, gakubye muganda wange, gononye ebintu byaffe, you are going to pay you younger girl. Oja kutegeera. So ebintu byakutuzanyirako. Omanyi gwe bala gwe, how it takes to make a bar. Do you know how it takes to make a bar gwe? Do you know how much capital we invested in that bar? That restaurant at Murungo. Please, mundeke, no negotiation. Era mugambye pade kuoli nyayo. Mbo. Mumalo mukuba kati nga temwamulinze nga mumukuba. Twani tuya kutuzanyira. Deputy army commander general. Your daughter yatuletedde amaje ku restaurant ya Peye Mulungu nega kuba muganda wange bubinyo. He's in hospital. We are going to see who is who. We are going to see who is who in this country. Mujja kutegeera. Afazali tujja kubaluga. We shall bewitch you. Okay, let us see witchcraft and guns. Which is bigger? Leka tulabe ku dogo ne mundu. You have the guns, we have witchcraft. No negotiation. We have the twine dogo bayine mundu. Let us see who will win. I can swear you mumujja gwedalumu. If you are joking with us. Leka tulabe ku mundu ne dogo. Who is who? Tutandiko baloga mugweddalu. Tulabe obe dogo limanyi jeno. You will see what they call witchcraft. Tujja mwe bafuuyira mwe ekyo kifo tugenda kisiranya. Tujja kusulanga okape. You wait. So byebya. Ketulabe ku witchcraft. Neddogo. What will prevail? Tujja kubaloga. Shall bewitch you. Dinegwanga kati dogo lyeridi sobola. If you have witchcraft, bewitch them. So no negotiation. Mwatukubye nnyo. Kati mwazo tukuba mbukati tuteese. Kati dogo lyokka lyeriddako. Let us see. Ani alugani. Ketulabe ku dogo ly'omuganda n'omuteeso. Liriwe erisinga. Hey. Tugenda okuloga mmwe. Mpozi ga taata wange talina budde. Naye taata wange namulabye ayingira essabo lye. I saw my father entering his shrine. Jalogera bakoddomi ba Museveni. Mwe mugenda kutegeera. If my father can bewitch Museveni's in-laws, kati you wait. Yatukaya nachi. We shall see. So. Njagala kwendinga ne story y'ebuddo. Nze nasomera King's College. Bangambye omusomesa w'ebuddo mbu yabadde ali akaana. Abula banna. Mbu teacher w'ebuddo mbu bamukutte asiyaga omwana. Naye basomesa mmwe mukomye amaddu. Abasomesa abali mu Uganda mukomye amaddu. Kati bakwata batya ng'olikaana ka sekendulo oli mu kukabasanya bambi kasajja katu okataddwe omuyini emabega. King's College mwatuswa gye nasomera. Naye omusomesa abasomesa mulekerawo okuyima ayima ebyekisiru. Waliwo eddagala eriremesa okuyima baliyita batya enzayafin. Lwaki sirye mumira? Buli musomesa bamuwe eddagala erimulemesa okuyima ng'ayingidde essomero. Otherwise tetugenda kwasaamu. Naye omusomesa we King's College oli otya omwana? N'omwambula empale, n'omuteekayo omuyini, n'okubagiya.
omusomesa oyo King's College watuswazizza nnyo. Toyinza kulya mwana wa munno bw'otyo. Wano gasumba yakakaaba muwalabe bamulira bwerere. Nennaku tezinnayita ng'owatowe King's College alidde omwana w'abandi. Obwana obuto mulya bwaki? Lwaki tolya bino ebivubuka bya Nuupu nabyo biryawo tebirina kya byakkola bino bibobi yange. Teri ajja kusiba byatutamaatamadde. Bivubuka byo nabyo byantama. Mu kifo ky'okulya obwana bw'amasomero lwaki temulumba bino ebivubuka bya Nuupu ne muli ebyo? Bino bibobi yanga biryawo nabyo tebitegeera. Gwe lya bobi yange olabo baliwo anaakusiba. Yatutamaatamadde ako kabobi kasunga nga measles kadde no kadde eri. Naye temuyinza kudda ku baana bato n'omwambula empale n'omuteekayo loosoni emabe. Nedda tica naawe watulimbye nnyo. Essomero lyange lye nasomeramu King's College gye bannange ba Budonian zitwakaabya amaziga. Nze era kati sikyeyita Budonian. Nze nasomera King's College. Nasomera naye toyi Bambi akaana nekagaya kati ole wawoomerwamu ki? Toyinza kukozesa loosoni n'oteeka omwana wa munno loosoni emabega n'okalirira nga akalirira capati. Kikolwa kya nnabaki ekyo? You a terrorist. Mpulira nedda bannange tukifumiitiriza musomesa gwe nedda. Abantu muyimye naye muyima ki? Why do you elect so easily? Omusomesa inaali eyo owulira nti oyimye ng'oli mu kirasi tambulamu. Bala alphabetical orders ng'ozizze emabega ffe kye twakolanga ku ssomero. Bw'owulira nga oyimuse bw'oti ng'obala alphabet otandikira ku Z nga bw'ozze emabega ng'oyimulukuka. Naye bannange mututaase ku mirimu gyammwe abasomesa mutusaasire muve ku baana baffe. Muve ku baana baffe. Naye n'abazadde mubuulirira abaana. Abaana bammwe nabo bannange boonoonesa. Omuzadde twala essimu okebere mu ssimu y'omwana wo. Junior wasomera Seeta. Ine Seeta nasomera nali head prefect we Seeta. Nasomera Buddo Junior. Nasomera King's College. Nasomera Seeta High. I went through good schools. Chovola banga ekola yange mujiraba. I'm not like these bloggers. You see how I analyze issues. Kwaile olaba nti I'm highly educated. Chovola nganzenze ka blogger ina office. Mbulirayo mulala ina office. I'm the only blogger with a office. Eri fully recognized by government. Because I studied. Gobadalo zambu we nave Masaka nentunde ensenene nedda mukwano. Nze simanyi nnaku. Nze sibeera nako Masaka. Nze ne mu kyalo we tugenda nkomawo kolo kwa ensiribwe nnuma ndwala. I don't know village life. I'm the only blogger with an office that is recognized by government. Chovola I'm the last to speak. Bwemba mweje emikolo gy'ababloga nze asembayo okwogera. Because nze ayina hierarchy. Eggwanga limanyi nze. Era neefa kati bagatekeno ati nfudde. Ne kati abalala we bafa. Era kati mwa abasonda amabugo. No government institution esobola obbasondera. They are normal people. Si mu bubi, that's the truth. Mante mwagala mazima uge mazima. I'm the highest recognized social media blogger. Now benyini ba TV presenter basinga. Office there is fully recognized by His Excellency. So, ye mbaddewa. Ati nga mmaliriza. Mbaddewa mpozi munzijukize. Where was I? Where was I? Mbaddewa. Mbadde njogera ki? So abazadde abaana bamwe mubabuulirire. Abaana abamu abo be basiyaga nabo mubeegendereze. Abo abaana nabo oluusi wamma babeera baagala.
Obana bamwe bayononeka dda abaana bakola za usipate kibeera mu usipate so ng'omuzadde tonna nenya musomesa n'omwana wo naye sooka omunoonyerezeeko abo abaana batunulira abasomesa fulayi z'empale osegeera n'atunulira omusomesa wama fulayi y'empale nagati singa omusomesa ono ambuliramu ate kiri komoni nnyo mu baana abawala nze nasomesaako mu vaaka nze mu vaaka yange mu senior 6 nasomesaako history naye ng'abaana abawala bantunulira fulayi y'empale ng'omwana agamba master nkwewulira nogamba bannange so n'abaana nabo mubabuulirire wamma abaana abammwe boonoonese abaana mulabe genda ku Instagram mulabe mutabani wo baayogera nabo naye abaana munne nabo kati boonoonese wamma osanga akaana nga kalenzi ng'omwana yeeyisanga muwala noga omwana ono kiki kyanoonya nga naye anoonya muti nze mbabuulira abazadde mufeeyo nnyo okunoonyereza ku baana bammwe mutunuleko mu masimu gaabwe mujja kugwawo ebigo abaana boonoonese kati omwana wamma n'agenda ku ssomero nga naye ayagala mune mukiyita lwepu ng'omwana wange baamulwepize kumbe yanoonya abasajja nze mmanyi abaana naddala kati abaana abalenzi be basinga okwonooneka omwana atunulira mulenzi munne bw'ati n'amwetegereza n'amutunira fulayi y'empale n'akuba obufaananyi nze ngenda nnyo mu ezo konsati naye omwana akutunira fulayi y'empale n'akwambula yenna n'akwambula n'alabira ddala nga kisaanidde nga mu bayibuli ogaba nnange sitaani vaano genda kweganga olaba sitaani mwennyini naye nga mu butuufu sitaani aba avuddewa okumuwaayirizanga musajja wattu awo sitaani aba avuddewa mbu sitaani mbu yeeyakemye yannange kale bambi abazadde abali eyo abaana mubafeeko manya emikwano gy'abaana bo omwana wo mugamba akuleetereko ku bakwano be osegeera bagambulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze naye kati abaana bali ku Instagram banoonya basajja ekiri ku Facebook guli mu dido kati ate sinapu kyati yazze nze sigiriiko nakoowa obwamalaaya abaana beetega osegeera ate ekiri ku TikTok tokifumba mutuko bannange ekiri ku TikTok omwana ogenda omulaba nga omwana mulenzi naye ng'ayina engeri gy'anyoola amaaso n'ogamba omwana ono amaaso aganyoola agazaawa kati ne bw'agenda ku ssomero ng'atandika kunoonya basomesa basabiriza abasomesa mpaako tikyampaako so n'abasomesa nabo tubanenye empola ng'abazadde tubuulirire abaana baffe kitegeera so bwetyo ey'olwaleero weebadde oli related ku Spice Diana ate nga Spice Diana musoga ndeka so bwetyo munne olwaleero bwekoze eki jamu ebikuzimba ebitakuzimba bireke kitegeera we meet next time